akati kyegamba nti abantu abamu bavuddemu ne bayingira amadiini amafulu abusungu. Waliwo omuweereza wano mu Uganda Singo, emikisa gyajjanga gimuyitako bwagoba abasajja bwajerega buli ajja bwagira ati olwokuba yeekuumye ate nga mbeerera yamaliriza ayagala kuyingira Catholic Church najjayo n'empapula nga naye muweereza ate mu church ezimu ku mega churches, the first 3 mega churches in Uganda, ajjeyo empapula ayingira obusista Catholic Church. Kati abamuyingira eddiini lwa busungu, abalala muziyingira olw'ekinyumo, abalala muziyingira olw'okuba waliwo essente. Kyabasiyazi lwaki wakoye sente, abalala political issues ng'oli Katonda byalugaba simanyi byaluhanga simanyani ow'embalala Katonda oyo bw'ogenda eyo kati eddiini ya survivinga, it is a political religion, it is political. Kati abalala babiyingira lwa kalicha, lwa mawanga, obuwangwa, nga eddiini eyo ekwatagana n'obuwangwa obwo. Ekyokulabirako mu Buganda okusiramuka abantu kibanguyira kubanga bikwatagana n'obuwangwa. Obuwangwa bukwataganira ddala wasabana ne Buganda omusajja kusajja laata kakati nga bikwatagana bulungi nnyo, era kyova olaba nti bayingidde nnyo ly'eggwanga mu Uganda erisingamu obusiraamu, era buyina n'ejjajja waabwo nga Muganda, eddiini erina n'ejjajja waayo nga Muganda. Kyova olaba Qur'ani, nze bw'ondeeteranga Qur'ani ng'eri mu lulimi olulala lwonna mu nnimi ennansi ng'oggyeko Luganda, ngenda kukkiriza nti oli musajja mugezi, ngenda kukkiriza nti obusiraamu nayo ddiini nga si buwangwa. Gwe leeta Qur'ani ng'eri mu Lusoga, leeta kuba Abasoga bangi Abasiraamu, leeta Qur'ani ng'eri mu Lunyankole, leeta Qur'ani ng'eri mu lulimi olulala lwonna. Tekisoboka wano mu Uganda olulimi olutukuvu Allah lwayinza okuwulirawulirako Luganda. Luganda ziri ng'oggyeko ziri international, wano ezisigadde zonna za sitaani shaitani tosobola kuzireeta. Allah awulira Luganda n'Oluwarabu. Luganda n'Oluwarabu naziri ez'amaanyi ennyo, ennimi ez'amaanyi Swahili, English, ezo bwe ziti ez'ebbeeyi. Okay, akati tuli mu kusaza layini bannange, embeera njagala mundabire mu perspective bweti. Bwe nkumulisanga kitooki bwe bwetereza tuyinza n'obutakutuka nange, ne bw'otagamba nti kamunoonye toyinza kunoonya n'agabiigo nga maze ogamulisaamu. Amaanyi agamulisa ttooki ne gagikubisa layiti ge maanyi ge gamu, kubanga buli woolaba layiti eninga ako akantu akamyansa ekiddako kuba kubwatuka kwa ggulu. So awaba layiti watera okubaawo energy oba power. Kakati bwe nkumulisa saagala bwekyange kwata bukwasi ddiini yo, one ogambe nti tukoze tutyo kivaamu bakitutomeza oba tukikubye tutya ebiraka. Abaddako kubanga nabo baba bajjanga bizi bikula ate ekiraka kisigala kirabika. Kakati tuzze tugenda tukwata ku buli nzikiriza, ffenna buli omu twetunulemu, kabe kasinge tuwaba ne tubivaamu, twetunulemu. Waliwo omusajja gwe nasanyukira, bali bamuyita Abudu twayingirako mu debate naye Abudu bwe nasoma nentambuza ebintu, Abudu bwe yayimuka nanneebaza nampa n'emitwalo 5 naŋŋamba sisobola kulokoka, naye njagadde kwebaza nti otyo oleese commitment eri abantu bano okuddamu okusoma ekitabo kyaffe n'okuddamu okwetegereza eddiini eno entuufu entukuvu era nga yokka yentukuvu. Bw'atyo yali atandika debate ye bwe yaŋŋamba nampa eky'etaano n'enkikwata, abaana ne bakaayana, lwaki ozikutte? Kubanga ensi ekirabanga ekyoja mu miro. Naye mugamba bwe kiba kyoja mu miro, okwoja mu miro gugogola.
kireke nkyoje taani eyokubiri bwenejjira ngo mu mirongo gogodde anaawulira byenjogera oba kibadde kyoja mu miro. So bassebo ne bannyabo, nasanyukira omusajja ono nti alina amagezi, alina amagezi. N'omulala yali disitulikiti chief kazi wa disitulikiti y'Ekiboga, era yakola komenti bwetyo n'agamba omwana ono akuzuukusa okuddamu okwetegereza eddiini ya Allah. Naye nga kyayogera mu butuufu ow'okubula ye tubeere tulina kyamukolera, naye wano wonna wonna tusikayo abantu nga toli wakubula. Yesu naye ab'okubula teyalina kyakubakolera. Yagamba kitange omulimu gwe wampa ngutuukirizza, sibuzizzaako n'omu okuggyako omwana w'okubula. Ow'okubula era ye yamusimattuka. Kati nange I have nothing to do eri ab'okubula, naye nze bino mbibuulira abatali bakubula. Reactions zisaawukana. Ow'okubula agamba tumuteme, ow'okubula agamba tumutayize, ow'okubula agamba tukumale bwe tuti. Naye atali wakubula agamba asomye bubi oba bwe kiri. Kaakati bassebo ne bannyabo, tuli ku ddiini leero twamulisizza mu nsonda zino, nsonda za guyumba. Oguyumba omunyale, baliwo kye bayita ennyumba munyale. Kati tumulisa mu nsonda, buli kasonda kafunako abantu ba survivors abagenda nga basaasaana. Kati olwaleero tuli mu kumulisa bamamoni, the Mammon, abeeyita the Latter Day Saints, the Church of Jesus Christ of the Latter Day Saints, ekkanisa ya Kristo ey'ennaku ez'oluvannyuma. Abakozi omulimu ogw'okuzimba ne banyiriza bali miliyoni nga 18 n'ekitundu, bangi abo, baba bangi, miliyoni 10 yatusibye amatungo ag'emmwanyi, aleme kutegana, asobole okusobola okontrolinga abantu bano. Yatusiba amatu n'agawandiikako erinnya Mammon, Catholic, Islam, n'agenda ng'asiba. Sitaani tategana ng'akola emirimu gye. Era bano bonna bonna ababuukabuukayo kati bano bateeka mu madiini, they are organized groups of people zagenda okusitula obusutuzi nga basuulayo. Eddiini oluusi eraga abantu abalina okutegeera okumu oba obutategeera obumu. Kubanga bwe tugamba okutegeera okumu tubanga abagamba buli ddiini eba etegeera, naye be bantu ababa n'okutegeera okumu oba obutategeera obufaanagana, oba be bantu ababa n'amagezi agafaanagana, oba n'obutaba n'amagezi nga bonna bafaanagana. Ebyo ebintu ebitukuŋŋaanya, n'emirimu bwe giti egimu gimanyi okuŋŋaanya abantu abafaanaganya endowooza, naddala emirimu egya nakyewa. N'osanga ng'abavubi bonna beeyisa kyekimu, n'osanga abatambuza emmere nga beeyisa kyekimu, n'osanga abavuzi ba booda bonna bonna nga beeyita baana, oba omusajja alina emyaka 5 nga omwana waffe, ng'era effujjo lyonna balifaanaganya. Abasinga ng'oggyeko abatono abagwagwamu olw'ennaku, kubanga waliyo abatono abagwamu. Waliwo agivugira mu suuti, nali ntidde n'okulinnya piki ye n'agamba kyekimbuzizza emirimu mugava mu suuti, oli mu kirasi y'abantu abatagwa gy'otagwa. Okay, tutandise, tuli ku bamamona betumulisizzaamu ekitaala bwe tuti abamamoni, the Mammonies. Twayogedde kyeddiini eno mu 1820 gye yatandikira, Smith yagireeta. Smith atandika eddiini eno ng'agitandikidde mu kunoonyereza ne mu kusoma. Asoma Yakobo 5 nti anoonyeza amagezi n'agafuna. Katonda bwe najja n'ayogera naye, omwana wa Katonda ajja n'ayogera naye, era bwe yayogera naye n'amugamba ebigambo bino nti eddiini zonna eziriwo nfu, zonna zaafa, toyingira mu ddiini yonna. N'agamba nti okuva omutume asembayo lwe yafa, the last apostle, eyasembayo okuttibwa lwe yafa, tye ddiini yonna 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 n'egenda mu kubula, kyaki yonna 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 yonna. Okuva olwo omutume yasembayo okufa, bw'aba yafa mu mwaka gwa 10, yali John the Beloved, the Revelator. Kati bw'aba yafa mu mwaka gwa 8 oba mu 9, tugenda kukolawo kalisaaki akamangu omwaka John the Revelator gwe yafiiramu akamangu ako. Kakati mbwolwo
okuvaawo mu mwaka gw'1110 awo wonna tewali ekkanisa yakyama, kubanga ogambye okuva omutume eyasooka lwe yafa. Jjukira bano bonna ba Pawulo bajja, abatume abalala bajja, bantu abalala ne bongerayo enjiri. Emyaka ne giwera 2, awo wonna tewali nti twagenda mu apostase. Emyaka ne giwera 3, emyaka 4, 5, 1000 senkyali newera, manya ne tugenda mu byasa ebirala, ne tugenda mu kyasa ekye11, ekyasa ekye18, 19, nga wonna tewaddangawo mutume mpaka we bazaala Smith. Mpaka we bazaala Smith. Katonda n'amugamba bwasaana okuteekebwawo eddiini ey'amangu. Kati olaba ne mu reasoning tekiyimirira. Kiziri zonna zayingira mu bukyamu, mu apostasi. Era ebyawandiikibwa bye yawa ng'awa bya kitundu kimu, nga Efeso. Ebigambo ebyagambibwa ab'ekkanisa ya Efeso, Pawulo ng'abagamba nti bwe ndigenda eri mu Bikolwa by'Abatume 2, nti omusego omukambwe gulijja gugenda kusikula ekisibo, nti era bagenda kubaayo aboogera ebikulumbala ng'ate bavuddemu mmwe. Kati be bavaamu ate abasigaddewo. Eyo Bible nga tafudde na ku context. Mu Bikolwa by'Abatume 19 Pawulo yali amaze okulivayivinga ekkanisa eyo. N'agaana naye mujja kuvaamu mu mmwe abantu abalyogera mu mmwe. So teyagaa nti ekkanisa yonna ejja kuvaawo. N'agamba emisege emikambwe ekigenda kujja. Naye mbasabidde. Ekyo ne Yesu yakyogera ng'agenda. N'agamba muzuukuke musabe, Sitaani yeegayiridde okubawewa. Tekitegeeza mbu olwo batuweye. So kati ako kajjayo n'akateeka collectively n'akakolera awo. St. John the Apostle yaliwo mu 6th AD mu Besusaida gy'azaalibwa Galiraaya, n'agenda mu Roman Empire. Before yafiira mu 10 AD, yafiira mu myaka gya 10 AD, mu mwaka gwa 10 ye last apostle eyattibwa omutume yasembayo. So ekyo kitegeeza good, thank you. Mu AD apostle oyo bwe yafiira mu 10. Kati mbwa okuvaawo wonna mu 10 ekkanisa yonna neewaba. Okuwaba kwajja kubaawo okusinziira ku church history, naye nga si kkanisa yonna. Olaba neyattanga ewa Yobu yalekangawo anaabika. Ekyakubanga ewa Yobu kyalekangawo anaabika. Ne Eriya bw'atyo bwe yajja aga amagezi omuzimu ogwali ku Eriya nga gwagala omukwata, nga gumulowooza mbu yasigaddewo yekka, gwe gwakwata Smith. Naga bonna abaddu be bafudde, abannabbi be bonna bafudde. Nze nsigaddewo. Katonda n'amugamba si ba bizinensi nyiza sayinza kujja mu 2 tewaliiwo ddoboozi, mu 3 tewali ddoboozi, mu 4. Kakati bw'osoma Success Book of Matter, abo bonna abajjanga bafa nga baweereza Katonda, Bapolikaapu abajja baweereza Katonda mu maanyi. Abantu ab'amaanyi bangi nnyo church history, mwongere omugoberera tuba ne church history buli ssaawa 8. During that time tuba tusoma church history. Abo bonna gwe noga nti mpaka we bazadde Smith. Ate naye teyatumatiza, tamatiza olw'ebintu ebingi ennyo, olw'ebyama ebingi ennyo bye bayina ng'ekkanisa eno eya All Saints, simanyi nani ekkanisa ya Yesu ennaku ez'oluvannyuma, LDS, Latter-day Saints Church. Okay, nabagambye tugenda kubisaamu ku sipiidi olw'obudde, njagala tube nga tudduka. Ekyama ekisooka kyabadde nti the Mormonism say God used to be a man on another planet. Ani gwe wadde omuzindala vunula? Abamomoni bagamba nti Katonda yali nga muntu, yatera okubeeranga omuntu ku planet. Yali muntu naye ng'alina planet y'emu.
kwali ng'alina semazinga emu gy'aliko, naye abantu bano nga bw'omanyi abantu n'agenda n'afuukamu dikiteeta n'agenda n'atandika okuwambawamba awo, okwekanga nga tafuuse Katonda, okwekanga nga teyeerabidde okufa. Olumbe lunate otandise omutya, tatandise n'okubaako byakola. Kati eyo yokka endowooza eyo twagisomye, bayibuli tekkiriza nti yaliwo ng'ali ku planeti emu, nti kwegaya just muntu eyatandika obutandisi. Kati gwe oba olina okuddamu ebibuuzo bingi, ani yamuzaala? Muntu oyo yajja atya okubaawo ng'omuntu? Kubanga abantu bonna bonna batonde butonde. Ebyo twasomye olwo kwe twakomye. Tugenze ku secret number 3. Abasajja bano bo tebazibabuulira, bazimba kanisa ne bayita the Church of Jesus Christ, the Church of the Lord Jesus Christ for the Latter Day Saints. Ne bakazimba bulungi, ne bakanyiriza. Wano mu Uganda agikulira musajja Muganda yeddira Nnyonyi. Musajja Muganda mugagga musajja w'amaanyi mu Uganda wano. Nebaza Katonda newe manyiwo kati siwe wali we twali mirembe newe kati tumanyiwo. Kino kitegeeza ki? Kino kitegeeza lisaaki tumujja ne mujja mu bitabo byokka n'ogeza n'onoonyereza. Nawe ne mu Uganda Katonda akyatuyambye, bali 50,000 zokka, naye 50,000 zonna ndabufu. 50,000 ezo toziyita za kuzanyirako, nga bagudde mu booluganda abakooye, mu booluganda abava mu administrations eziri enjulifuyulifu, mu booluganda be banyigiriza mu church, ne bagwa mu church bwetyo eya Latter Day Saints, nga tetegedde byama bino nti kyoyingiddemu tosobola kubivaamu. Eddiini ziyina ebyama bitasobola ku exposinga, nga si bye bakutuukizaako, luvannyuma nnyo lwogenda obitegeera. Kakati ffe tumulisa, tugenda tumulisa omuntu aveeyo omumamoni awakanye ekimu ku bino bye twogera, kubanga bonna weebali. Bishopu waabwe waali ali mu Uganda, simanyi gundi paapa waabwe mu Uganda, kalidinaali waabwe waali wano mu Uganda. Abo bonna baveeyo, balina abavubuka abasomye, baweerera kye bayita omwana, babala kaluti zibala future okusinga bano ab'amazima, okusinga obulokozi, abalokole ab'amazima. Kaluti zibasinga okubala, zibala future. Mubeera mu kyaki neetabasomesaayo wadde akantu, kyaki neerabira n'okuweererayo abaana abo abato abo abava mu masomero nga tebalina kye bakola, neerabira baweerera for the future nga bajja gigasa. Naye bano babala bali 50,000 zokka, naye ku 5 tebalinaako akereketa malusu, tebalinaako asokola mu nnyindo n'alya, tekuli. Bonna be balina balamu, babalina nga balamu. Aye kati ffe tubeereyo nga twewaana, tuli bangi, naye ogenda okwetooloola nga 60% tebalina bulungi akataala, balimu akataala. Bw'ogenda obeetooloola nga tekannazikira, naye tukkiriza nkajja kuzikira mu lijja lya Yesu, likijjawo mazima. Kubanga ffe tusinga abalwadde abo, ffe tusinga abalwadde. Nze nakoze risaaki owange, naye nga tekyo tekiira kyekikola ate kunzikiriza nti obulokozi ge mazima. Okay, secret number 3. Mormonism says that God the Father also had a father. Abamamoni bagamba nti Katonda kitaffe naye yalina kitaawe. Ekyo kyokka kibi nnyo. Ene kanisa kigimala bumazi kuba balizoninga mbwe bate bagamba if Jesus Christ was the Son of God and John discovered that God the Father of Jesus Christ had a father,
you may suppose that he had a father also. Where was there ever a son without a father? Ngalinga buza, was there any, has it ever happened where there is a son without a father? Yeah. And has it ever happened for there to be a father without first being a son? Ebyo biri mu biwandiiko byabwe byetujja okulaga nga mpola kubanga bayibuli zaabwe twafunye tulina bbiri, in fact twazifunye bbiri nga balizoninga bwe bati nti Katonda bw'aba ye yazaala Yesu n'abeera nga is reduced to a title of a father, n'aba nga naye yazaala Yesu, ne bagaa nti tewasobola kubaawo taata nga tewali mwana amuyita taata, ate ne taata tayinza kuba taata nga naye tebazaala muzaali, tasobola kubeerawo. Naye bayibuli egamba etya? Bayibuli egamba before me there was no God formed, neither shall there be after me. Ye Isaaya 43:10. Isaaya 43:10. Ojja kusooka ofeemu okusoba kwonna okulink speed bwoti. Isaaya 43:10. Isaaya 43:10 wagamba, mwe muli bajulirwa bange bw'ayogera Mukama, n'omuweereza wange gwe nalonda, mulyoke mumanye munzikirize mutegeere nga nze nzuuyo. Tewali Katonda eyabumbibwa okusooka nze, so tewaliba alinzirira. Ati mu Luzungu, you are my witnesses, declares the Lord, and my servant whom I have chosen, that you may know and believe me and understand that I am He. Before me there was no God formed, and there will be none after me. But who is God? He is a self-being, self-made. Nze nabagambye tewasaana na kulizoningayo, tewasaana na kebera nnyo. Lwaki? Nti tosobola na kusoma genealogy n'oyogera bajjajjaabo 10 bwavaawa nga bali wano mu Uganda ne babaziika weewali ebituuka ne byesiba ogobera genealogy ya Katonda. Teweeretera buzibu, kiveeko buvi, ekyo ffenna twasirika kubanga waliwo atukima, waliwo asalawo tuba abalamu, oyo yenna asalawo tuba abalamu, oyo ffe gwe twogerako. The supreme being is the supreme being. Simple. Tusooke tutegeere bino byonna ebiriwo, tutegeere ebintu ebyawano, tutegeere ebiwandiiko ebiriwo nga tetunnaba kumunoonyerezaako. Olaba emisango egyakagwawo wano gikyanoonyerezebwako, n'abataka wesi tukyabanoonyerezaako, tetunnaba kubazuula bulungi. Kaakati ssebo oyagala kunoonyereza Katonda, fayire n'enkaneeti eyo, fayire n'enkaneeti eyo, tandikira kale ku Bayibuli kijja kwanguyira. Okay, Mammon doctrine says there are many gods. Abamamoni bagamba nti waliyo bakatonda bangi. Brigham was the president gwe bapulamu ekibuga n'abeerako ne meeya, ekibuga nakibagambye katambi kafe ak'eggulo. So Brigham Young taught that the number of gods is uncountable. Brigham Young agamba nti bakatonda tebabalika. So there is an infinite number of holy personages. Nti waliyo ennamba nnene ey'abatukuvu, ey'abakatonda abo mu personages zaabwe, drawn from worlds without number, abava mu nsi nga tebalina na nnamba, ensi ezitabalika, who have passed on the exaltation and are thus gods. abayise mu bagenda bayitimuka bwe batyo, n'olwekyo nabo bakatonda. You have got to learn how to be gods yourselves, the same as all gods have done before you. Joseph Smith bw'atyo ye bwe yagamba nti mwenna muyiga akakodyo ak'okufuuka mukatonda nga ne bakatonda bonna bwe bazze bafuuka. Kati Joseph Smith ne mala musanga mugamba nfuukiramu, asaana kuteeka ku pisito nga afuuka mukatonda tulabe.
seba atugamba tuyiye amagezi engeri gye tufuukamu bakatonda. Kakati ebintu bino ate abantu ne babyagala nnyo, era bannabyabufuzi naddala ba dictators babyagala nnyo bw'oba obalagirira engeri gye bayinza okufuukamu katonda. Kale ekyo bw'atyo bwe yakyogera n'agamba, hence the doctrine of plurality of gods is a prominent in the Bible as any other doctrine. Kyennaguddeko olwaleero edduso yamuse muganda wange tugende maaso nga tubonola. Hence the doctrine of plurality, obungi bw'abakatonda, is prominent in the Bible, bujjudde mu Bible as any other doctrine, ng'era doctrines endala. So it is all over the face of the Bible. Obungi bw'abakatonda bujjudde mu Bible. It stands beyond the power of controversy. Kino tekirimbu mu kkubaganya. Era n'agamba, in the beginning the Godhead of the gods called the council of the gods, and they came together and concocted a plan to create the world and people. To create the world and people it. Mbu era katonda omukulu ono yayita olukiiko lw'abakatonda ne bateesa titukole nkwega bakatonda bangi abakiiramu shares enensi, titukole omuntu mu ngeri yaffe ne bakola olukiiko. Bwe bamala okukola olukiiko, bino nno saagala onsalemu nkootinga bamamoni ngenda nkubakubamu obulakalaka, kubanga abalabe bange bangi bajja kunnyonoona bagende nga basalamu. Amukuye agambye bw'ati, kati ng'owuliriza ebyo ng'olwalagira bajjeko. Ekirungi bwe bamanyi we bali nnumba institution namba gwe omuntu omu nonema nja kukubalula ojja kumpulira. We are cleaning an institution. Kati ate gwe omuntu weteekayo omukono, kyuma kijja kugaaya mu last chance tuba tuyitawo na bimotoka birala, ebimotoka bya ntalo. N'olwekyo wanika mpola. So agambye nti kakati mbw'oba tewali mu Bayibuli kijjudde nga agenda akootinga nti nze I am the God of gods, nze katonda w'abakatonda bonna, katonda kyasinga bwe bityo. Kati ye nga kwasimba, kati ekyo tebakyogera, naye nga kyama kinene nnyo, kitiisa n'okutiisa erimu abatya katonda abakyalinamu akatiisa. Eno eddiini eyinza n'okukulalula, yeeraludde abasajja ow'embala naga ye katonda. Omusajja oyo simanyaani, yeeraludde ono ow'ebunyolo, naye katonda waabwe yakafa. Olwo okwonooneka kugenda kufuuka ng'okw'ebuyindi. Ebuyindi balina bakatonda miliyoni oba 74, oba Nepal yeyina miliyoni 74, naye nga bonna bakatonda. Era waliwo ne constitution ebaprotectinga, baga buli omu arespectinga katonda wa munne. Munno omusota kuba gusala totomera, waliwo katonda nga gwe basinza. Ente bw'eba esala totta nte, tomala gasala nte otyo. Oyo katonda w'abantu abamu. So toyinza okulinnya, tomala gasaatuuka, oyinza okulinnya katonda wa banno. Akati nabo era ideology gye balina, minds z'abantu bwe batyo. Omuntu ebika by'eddalu lyawukanya. Waliwo omuntu bw'aba musirise n'agwa eddalu asirika busirisi. Ate bw'aba mwogezi n'amala agwa eddalu, kati nze ne mmala ngwa eddalu siddamu kusirika. Njogera obudde ne bukya mpaka bwenfa, kubanga ndi mwogezi. Kati ate ngeza bugeza mirembe n'amala agwa eddalu, ayinza okusimayiringa n'atambula mpola nga pulisiti nga yena essanyu. Kakati ate oli mmire n'agwa eddalu, oyinza omusanga nga taserikako musale ng'ayinza n'okuyita mu kimotoka. Kakati embeera eziddamu tukwata zikozesa personality oba bw'obuntu bwaffe, zikozesa bwa buntu bwaffe, zitugwira. Kati ate omusomi ow'olugezigezi n'amala agwa eddalu, omuntu ng'alina omutima mugumu n'amala agwa eddalu, aba ayagala n'awatali kkubo ayinza okutemawo omulyango nga ye ayagala okuyitira, ng'omutima guba mugumu bwe guti. Nze nabiraba nnyo edda nga tusamira, twabanga tusamira, twalinawo nayina mwanyina ze bamuyita mbatudde omukulu, nga tuba mu ssabo bwe tuti
Lubaale n'atukwata kakati bwe yakwatanga nze yanzira naye be yakwata kakati bano be yakwatanga nga abakwatanga buli omu ajjayo kalakita ye era ye mbatudde olwamukwata nga yajja nga azina amazina agamanyi n'asimbirira empagi eri mu ssabo n'atandika okukoona omutwe akagoma ne kavuga nze ndi mubyuma akati nga ye mulalu azinaako n'omutwe mbunda malera akona kone kona malera akone ngo ye omulalu Lubaale bwe yamukwatanga ng'aba mulalu ate batuuka yalinanga olugambo era bwe yamukwatanga magundi bakola bwe bati ng'era atandika ebyo bya lugambo Lubaale we nga walina olugambo olutogerekeka ate abakambwe bwe yamukwatanga ng'akuula effumu ng'atabuka nga buli omu yeraliikirira nga wabawo n'okuyimirira abazirira muliro obwongo abaganda balina olugero lugamba gambobbi abalumanyira nga mulumalayo gambobbi bwe mukayanira byammwe olulimi temulukayanire gambobbi wamwe ng'alisanga ku mwoyo ku mutima olwedde kubaako ekigambo ekibi kati bw'onywa tosobola kugamba mu Buganda nti omwenge gwe gwakinjogeza olunywa bw'oti enguuli n'otambula n'osanga omusajja atambula n'abaana be n'omugamba oyo omwana nabatanzi wange nze namuzaala mu mukazi wo kati enkeera baba bakuloba n'ogaa gwabadde mwenge mu Buganda tekikola era bo bajjayo olugero constitution ezaabwe gambo biwa mwenga alisanga ku mwoyo so ebintu bino abasajja bano abamu bagwe eddalu classic madness eddalu lya diplomasi ey'okusomasoma ey'okukeberakebera ey'okubagala okunoonyereza ey'okusiriikirira mbu ne bazirikira eyo ne basiriikirira mpaka we babulawo ebyo bika bya ddalu kaakati bano yalowooza ku Katonda n'atandika naga the gods who dwell in heaven waliwo abo ababeera mu ggulu bakatonda have been redeemed from the grave in a world which existed before the foundations of this earth were laid nti naye bakatonda bano abali mu ggulu abo baawona okufa baafuna akafo okufa nga ne babeera preserved naye muwulira emitwe we gitegane abasajja bano abamamoni bano bayina sente empya n'enkadde kati obwana bwammwe bajja bumalawo naye bino mubisangeko buli awulira olulimi luno abisangeko alibisangako n'oguddako ani ayogera bino ba Joseph Smith beboogera bino simanyi Brigham beboogera ebigambo bino b'Amerika mwe mulowooza buli ali ebweru mugezi nnyo magezi oluusi gayitawo ne gayingira mu area ate endala ne geetolola ne gaddamu ne gatandikira eno wansi ewa opposite bwago nga gagezaako okukola saako akati bano bo baawona okuva kuli okufa okwaliwo mu foundations of the world kakati omuntu awammanta oluusi amazima agamu nga ne gambonyaabonyezaayo ne gamukubirayo kyova olaba oyo yaleetera n'okukyawa theory gye bayita gap theory abamu ne bagikyawa olw'abaana abagitogatoga ne balimbalimba ate bakatonda abamu ne babasonyiwa okufa ani abasonyiwa okufa n'agamba nti they were exalted also from fallen men to celestial gods to inhabit their heaven forever and ever. Kale bwe batyo ne bayimusibwa oluganda lulinaga ne bayimusibwa ne beeyimusa oba ne bagulumizibwa okuva ku ba fallen men oba ku ba fallen angels ne bagenda ne batuuka ebigambo bino ani abimubikkulira abimubukkulira malayika bamuyita Moroni fallen angel bamuyita Moroni yamusisinkana
ng'atambula naye ng'era ne Ellen White naye bwe yafuna owuwe yatambulanga ne guiding angel. Bamalayika bano abaagwa tebatawaana nammwe, bafunayo omu ayakirira ayagala ennyo okugira nga tasobola kusaba naye ayagala okunoonyereza, ne bafunako omu. Buli ddiini ojja giraba nga eriko kimalayika emabega ekyayogera n'omutandisi, ate ne bimaliriza nga bikubaganye, ne babeera eyo ne batandika okuinhabitinga heaven forever and ever, ne beefunira akasonda kaabwe ewatali kufa. Era bo bagamba ti eyo bwe wali seefu wokka eri bakatonda abo. The celestial beings who dwell in heaven, celestial beings, bano abamanyi bamalayika betutera okuyita celestial beings, who dwell in heaven, having been filled with all the fullness of these eternal attributes, nga bamaze okujjusibwa attributes oba ebirabo bino ebitakoma ebyobutakoma, they are called gods. Kati baba bayitibwa bakatonda because the fullness of God dwells in each, kubanga buli omu ajjudde obwa katonda bajjuddemu. They were celestial beings nga bolaba bamalayika baani emyoyo egyo, so they are called gods because the fullness of God dwells in each, kubanga kita zino ez'obwa katonda buli omu emujjuddemu. Both the males and the females enjoy this fullness. Abasajja n'abakazi mulimu ne bakatonda abakazi bali eyo bajjudde mu ggulu abayitirivu. Owulira kaloboozi ozotya wano noga katonda adamu sebo katonda naye bannange ensi osobola okukola bizinesi ezimu n'otafuna bakasitoma, naye teri kidiini kyolikola wansi wa njuba n'otafuna bakasitoma. Ne muli bamugaya byuma, ne woliba bakula mu mannyo gonna nobaga katonda talina amannyo, mwoyo mwereere mujje mbakuulemu amannyo, bogenda kubafuna nga bawa n'obujulizi. Nebaza bankuddemu amannyo gonna ebizibu byange ne biggwawo. Ate zonna ziba n'obujulizi. Kimalayika ekiba emabega w'eddiini zino kikolakola ebituntu, buli omu alina bye yalaba. Oluganda tuterekaawo n'agamba nti mulaba babadde baziina, bamalayika ne balabikira mu kwaziina. Allahu akbar. Baba malaika eddoboozi bwe yaddamu, bamalayika ne basaasaana ne nga ekiri wano. Kakati oba okyali awo n'omukatuliki n'agamba yalabye Bikira Mariya owe Fatuma, yalabise mu bbanga n'alabika bw'ati. Abalala bagattabire, abalala ne bakola, kakati n'abalokola endowooza abalala basemba nakyo. Kati oyinza okulaba ekire nga kiri mu 666 nga bakikoze, kati nabo balala basemba nakyo. Ne balaga omuntu ng'atambula ku bire ng'avuga embalaasi, mubadde mubiraba, ng'avuga embalaasi ku bire ng'edduka nnyo ng'abantu abamu bagitunuulidde bwe bati. Kakati nze okuva Mukama bwe yannyamba, nze bwe ntegeera ekintu mba ntegedde, nategeera photoshopping. Nkebera nenkebera kino nenkebera nemmala okebera egundi edduka nga bagivuga nendaba kituufu eri waggulu w'ebire, naye ng'ekola bweti. Nentandika okulowooza nenga kale kandowooze ku bano, kandabe ku bano, andabe posita zaabwe nga bataddewo abantu abangi abatunudde bwe bati. Neŋŋamba oke posita nzirabye zirina kye zitunuulira, kati kandabe amaaso, kubanga ekire kiri waggulu nnyo, embalaasi eri waggulu wano ate amaaso gatunudde bwe gati, nenzira ku ango. Awo nawona ntandisa olw'okuliizoninga, amaaso gatunudde eri bwe gati ate ekire kiri wano, ango y'amaaso yandibadde bweti. Awo nentandika okutegeera oke abayaye nga bagezi. Omuntu gwe bayita omuzungu yatuzzeemu dda, muve ku biri ebya colonialism. Mbu slavery was ended, simanyi biki bannaye batutwalanga batukwe. Uluno sipiidi gye batuvuga tetukyalimu wadde akasale ekkubo. Nkugambye batulekamu kagenda mutoyi, batuzannyira ku bwongo ekitoogerekeka. Amaaso gatunudde gati, ango tugiraba, ate embalaasi erimu ango ndala. Tugandibadde ensingo ziri ziti,
kuva kusinziira ku angles of deviation tubala ffe tumanyi okubala tuba tuzibala naye ebyo byonna byonna nabo mbu tebasemba nakyo balabye malayika balabye gundi balabye simanyi ng'ayita simanyi waliwo yakoze ati ate buli ddiini ekiyiina nga bakubulidde ebyamagero bya Ellen G. White toyinza na kumanya nti Katonda yamulumba n'amutta natta nebba n'akaana kakalala n'akatta kafamire konna n'akazikiriza bwe nayogera ne bagamba ewammwe temufa bano baafa abaana babafiira ku myaka 14 16 tewali wadde mwana bonna baafa mbeerera lwaki nabbi yenna yeetulinkiriza okwogera nga Katonda tamutumye yagamba anaafanga ajja mutta gwe tofuluma byawandiikibwa kumbuuza nti ewaffe teri malaalo sufe tewaffe twagambako nti ffe nabbi ffe ne bwe tufa naye gwe oba ofiiridde koozi banno bonna baalina ekirwadde kyabwe wamma tweyongeddeyo bayibuli yeegamba etya bayibuli egamba look unto me and be saved all you ends of the earth for I am God and there is none else mu Isaaya 45:22 ne bw'otagendayo agambye kale soma mutunuulire nze mulokoke mu enkomerero zonna ez'ensi kubanga nze Katonda so tewali mulala ye bayibo era bagezi nnyo baalyokkanga ne bakuba eyaabwe mpaka lyakakadde akamyufu balageko abantu bamanyi okugamba oluusi aba tabirina kati aba teyakoze risaaki abanga tabirina kino byekereziya ndoza kali eri ali mu library akabamamoni ayo takwata ku bitabo tamanyi kusoma ajja kuleeta ekyebirango kakati wuliriza mbadde gamba waliwo akabamamoni obukakebere kaso bati yakasibiddewo wali now bayina eyaabwe bayibuli bayina eyaabwe gye basomamu lwaki eno nga tojja gisobola fene tugamba kino y'oligino Bible gwe wakajja juzi n'okubaakako Isaaya 45:22 agaye mutunuulire nze mulokoke mwe mwenna enkomerero z'ensi so tewaliyo Katonda mulala wabula nze bwe tutunuulira Deuteronomy oba ekyamateeka 4:35 eyaffe Bible bwegamba ekyamateeka 4:35 ogenda kubeera very sharp kuba enyiriri ezo weziri awo ekyamateeka 4:35 gwe walagibwa bw'otyo olyoke omanye nga Mukama ye Katonda tewali mulala wabula ye. Yeah, it was shown to you so that you might have personal knowledge and comprehend that the Lord is God. There is no other besides him. Teriyo mulala. Bayibuli weba yogera ku mulala yenna esobola ogamba nti those small gods obwefuulafuula buyina muka supernatural being kubanga naffe ate alina level gye yatuukako n'atugamba you are also gods for the little authority he has given us. Ate ebeera specific ng'agitaddeko nti oli Katonda eri Falaawo nkufudde Katonda eri gundi nkufudde Katonda. Very good. Kakati kino the book of Mammon doctrine, covenants, and and pearl creation, pearl of creation, great price and pearl of great price. Kakano ke kano Bible yaba Mammon eyaba Mammona, Bible yaba Mammon yiyo baba kamera banagiraba lwakuba nyiniyo revision yadde mungi nnyo nesazibwasazibwamu wano revision yatutte nnyo obiraba osobola ogirabaawo ejjuddemu n'ebifaananyi bingi ogirabye eyo kati bajeegaane balowooze tino tuli ku bya muzannyo. Baakuba ekyabwe kirimu ebitundutundu bisatu era gwe kojja kirabiranga osobola okidduka ojja kirabiranga ku bigambo ebyo emabega kijjuddemu nnyo ebifaananyi kijjuddeyo ebifaananyi alubaamu
alubamu namba kibaamu ebifaananyi awo ne bwokebera binyuma bagagga baddira amaka gaabwe bakuba muno akati bino kale kiwedde ekyo basebo ne bannyabo tukyeyongerayo twogera ku secrets katonda si bangi nga bano bwe bagamba tugezaako ku refutinga tugezaako kujjawo tugezaako kuwakanya ekigambo kino kye boogera kakati basebo ne bannyabo mwab'eddiini endala zonna muneegatteko nga tulwana n'abamamoni muneegatteko mpaka lwe nnaabatuukako nammwe kubanga ate bano ffenna batufooledde wamu abakatuliki musimbe amabega wange abasiraamu musimbe amabega wange kubanga mwe mwenna mukkiriza nti katonda ali omu abasajja bano ekintu kyabwe bwe kinaatambula kigenda kulya eggwanga lino so twegatte ffenna tubeere nga si kubawalana naye tubannyonnyole oba tuyiye amagezi gonna agabannyonnyola tuyiye amagezi gonna ne gavumenti gebiyingiddemu kubanga mmwe sibaliiko nze ndi kuba mamoni kati olw'okuba mmwe sibaliiko tugatte wano effort abasajja bano 5,000 zokka ziveemu wano mu Uganda eggwanga toyinza kuvvoola katonda bwoti ne mulooza tunalaba omukisa kyova olaba buli kye mukabira mufuna opposite kyemuyayanira ku luno opposite eggwanga tulinga ga katonda omwana omu yagala naye bakatonda yatusuulawo nga bannayuganda ekyamateeka 6 ekijambi ya Uganda kisaddaaka baana Uganda okubba Uganda okutuga Uganda abagenda ku boati cruise ne bafa Uganda abakola bati Uganda bafa omwenge Uganda abatingana Uganda abetulisa amasasi ne batulisa ne banabwe Uganda kubonaabona kuli mu ggwanga lino si kati katonda twegattire wamu lwaki kubanga vvoolebwa mu lujjudde abeteekamu emiguwa ne beetuga abeteekamu emiguwa mugwa ne gwe mutega ne gumutuga Uganda ebintu waliwo olwaleero waliwo abadde ali kusala ekintu ne kitulika ne kimukuba ne kimutemako omukono n'omulala ne kimutulisa babiri bafudde Uganda ekiri mu Uganda fe tulondera bomu enkadde emyaka Uganda gyemaze olutalo bukyanga lugwa bomu enkadde eba yakadiyidde wa nekaddiira wa bagironda kati zonna batandise zironda kati kiri wano wulira gwe Isirayiri Mukama Katonda waffe ye Mukama omu. Hear, O Israel, the Lord is our God. The Lord is one, the only God. Duka tukyagenda mu maaso Zaburi 86 Zaburi 86 n'agamba atya Zaburi 86 olunyiriri lwa 10 wagamba nti kubanga gwe mukulu era okola eby'ekitalo gwe Katonda wekka. For you are great and do wondrous works. You alone are God. Gwe Katonda yekka. Angati bajja kulizoninga ate kakati we tulaba manya nti tukole let us. That is called the plural of majesty. Bwe batyo bakiyita genda kimanyiddwa grama yenna okonkona ng'oli bw'omukokokoko nti kikife fe abaagala ekyeggulo ne bakugulira ng'oli bw'omu. Is a plural of majesty. Eyo gyeri grama gyali bw'atyo. Okay, tugenze mu Isaaya 43:10 mpaka 11. Isaaya 43:10 mwe muli bajulirwa bange bw'ayogera Mukama n'omuweereza wange gwe nalonda mulyoke mumanye munzikirize mutegeere nga yenze nzuuyo tewali Katonda eyabumbibwa okusooka nze so tewaliba alinziririra. Very good. Nze mwene nze
Mukama so tewali mulokozi wabula nze. Only I am the Lord and there is no savior besides me. Teri bwe bituuka ku byakulokoka asobola balokola. Soma Isaya 4:6-8. Isaya 4:6 bw'atyo bw'ayogera Mukama kabaka wa Isirayiri era omununuzi we Mukama ow'eggye nti nze ndi wa lubereberye era nze ndi wa nkomerero so tewali katonda wabula nze. Teri, for the Lord the King of Israel and his Redeemer, the Lord of hosts says this, I am the first and the last, and there is no God beside me. Genda tugende mu Isaya 4:8. Temutya so temutekemuka obwedda saakubulira n'enkiraga nammwe muli bajulirwa bange. Waliwo katonda wabula nze weewaawo tewali lwazi nze siriiko lwe mmanyi. Do not tremble nor be afraid of violent upheavals to come. Have I not long ago proclaimed it to you and declared it, and you are my witnesses? Is there a God besides me? There is no other rock. I know of none. Talinaweya. God is omniscient. Naye agambye ye talinayo gw'amanyi. Talinayo mulala. 4:5 n'olw'omukaaga zino bakootinge enkootinge. Isaya 4:5 olw'omukaaga, Isaya 4:5, Isaya 4:18, Isaya 4:21 ne Isaya 6:9, Makko 12:29, Makko 12:32, Bakolinse ekisooka 8 okuva ku lwokuna mpaka ku lw'omukaaga, Timoseewo ekisooka 2 olunyiriri olwokutaano, Yokaana ekisooka 5 olw'omusanvu. Ezo nzibawadde onoobiwulira mu audio mpola ng'ogenda opoozinga. You can control speed by using your radio oba by using your play device. Ekyo kyonna ky'okozesa. N'olwekyo bassebo ne bannyabo njagala ogenda ku secret number 5 abantu bano gye bakuuma ng'ekyama nga tebakireeta nnyo kijja kuwulikika bubi naye nga byebintu byabwe tebaliiyo kirala kye bagenda kuyigiriza mu kanisa yaabwe. Tewaliiyo. Ate nga bangi obwenkanita milioni 18 temuzita za kuzanya be basinga okukola missions mu nsi yonna. Balina ssente ezitoogerekeka. Kugambye batandikira mu kudevelopinga bibuga nga bo buli kye bakola bakikola ku lwa ddiini eyo. Ate wano mmwe abalala buli kyokola okikola ku lulwo. You have selfish motives. Bw'ogula kyaki oyagala ebeereyo. Manya bw'ozimba kyaki oyagala ebeereyo. Bw'ogula akataka kange nze nakufe twakula mwe mwaliwo nga tusaako emikono kwegamba wulira obufuta obutini. Naye bano abasajja balina big minds. Ne bakitandikira eyo kintu ne kibagejjako. Era bagagga bazibu. Kawabe wano akikulira mu Uganda tomuyita wakuzanyirako. Mugagga. So Mammonists, tugenze ku number 5. Mammonists believe that men can become gods. Abamamoni bakkiriza nti abantu basobola okufuuka mwe mwenna muyina omukisa okufuuka katonda. Era ndowooza osobola n'okugamba Elvis bw'obanga ofuuse Mukama ntompisanga obubi. Egamba owulirira ddala mulimu ebintu ensi byekkiriza n'ogiwulira nga n'amaanyi gakuweddemu ogiyita first world. Nze nali mu Isirayiri ensi ey'ebbeeyi bw'etyo, ensi ey'amaanyi bw'etyo, mulimu gurupu y'abantu be nali nabo mmwe bajulirwa. Twagenda n'abasumba bangi ne minisita w'abakozi twagenda n'abantu ab'ebitiibwa bangi. Akati waliyo gurupu y'abantu mu Isirayiri abakkiriza nti Yesu agenda kuzaalibwa musajja. Therefore batungisa empale nga fulaayi ekoma eri ku magulu ne bateekamu n'akatto. Si kulwa ng'omwana bw'azaalibwa agwa mu ttaka. Akati batambula bagaziyizza amagulu oyinza omunyiga. Osanga batambula nga bajagira mu Isirayiri nga fulaayi ogiraba erebera eri wansi ng'omanya abe beetegese okuzaala omulokozi. Essaawa yonna amuzaala.
olwo ne beebaka ng'ekitanda bagiteekako akakonde eno neeno, okugulu okumu bakuyingizaamu eno neeno, ne bwebaka. Singa omulokozi bw'oba omuzaala, Katonda mukisa guyinza okuyitiramu ggwe n'otamunyiga n'oteebakira mwana. naye n'otunulira balina ebintu byebakkiriza, kaba baba bakomando bagamba mbu bw'afa wano waliyo awalala gye bamuzaala, n'akomawo n'abawunsinga baaka. Era ekyo kibaleetera obutafaayo, ne bw'ogira ne balwana nga tebagudde na kava, ne bakutokose emmundu, biriifu yokka yebalwanyisa. Ekyo kyokka kyokka akulumba na mutima. Mutenda Bawarabu nti balina emitima, Omuyisirayiri alina lo. Ebyo bano bye beepanka bitono temuli. Era n'Abawarabu babatya. Katonda yabateekamu ab'emitima, baali baleeka akatima, Katonda n'abaleetera ogutima. Teekako Omuyudaaya. So basebo ne bannyabo bano bagamba bano Abamamoni bali mu Amerika, eggwanga ery'amaanyi eryenkanidde wano. They believe that men can become God. Era bagamba bwe bati, as man is, God once was. As God is, man may become. Nti ng'omuntu bw'ali ne Katonda bw'atyo bwe yali, era nga Katonda bw'ali n'omuntu asobola okukifuuka. Kireeta ennaku, nseka kwejjako stress, muleme ganti era nakambuwadde. Kyekinde naye kireeta ennaku omuntu okubanga ekyo ne kibeera documenting your foolishness. Buli bw'owandiika ekintu bwe kityo, ekifu bwe fufuulu. My God. Kakati awo buli omu alina omukisa ogw'okubeera Katonda, buli omu alina omukisa. Bishop Kisuze bw'ofuuka nga Katonda, bw'ofuuka nga Katonda bw'oti, onzijululanga n'enfulumira mu ggwanga eddala. Abasajja bano ku mulundi guno oguddako nzaalibwa mu Chicago. So mikwano gyange kambabuulire, ebintu bino biruma okuba nga bannaffe bali organized nnyo nga naye balina bifu, nga ffe abandi badde basomesa ebintu ebituufu, naffe nga tufunyeyo kutuzimazima, ate naffe ntudda mu kwerwanyisa. Kati ebyo byonna byonna omubi n'ayisaawo kyayagala, mmwe takyakutukanamu abateekamu kantu, n'osanga omusumba alina gwatulugunya mbw amulyako so, notunula n'ogagwe wavaawa, wavaawa. Aha. Era bagamba that man is the offspring of God. Ako kandi badde katuufu. Ne bagamba nti having within him the seeds of Godhead, Godhood, sina Godhead, naye Godhood. And thus being a God in embryo. Olw'okuba ng'alinamu ensigo ey'obwakatonda, ey'ensigo. What is that? Ey'obwakatonda, the Godhood, and thus being a God in embryo. Kakati mbe tulinganga akabebi eggi erya Katonda, ffe tuli ggi lya Mukama. Essaawa yonna oyalula mirembe n'ofuukira wano Katonda. Bannange abamu mubasabire baleme kufuuka. N'afuukira wano Katonda, mulimu abalala n'afuuka, tusaanawo. Jordan n'afuuka. Ne bw'ayimiriza takisi negaana, driver amufuula enkobe. We are reading these people's imaginations. These are imaginations. Diabolic. Ayina basooka okujjulula. Naye tuli bavumu, teri ayinza kufuuka. Ne mufuukira wano, my God. Muyinza okujjulula. Muyinza okujjulula. Kati buli omu bw'aba alina obusobozi obufuuka Katonda. Lwe tufuuka olwe tufuukira okumu. Mulimu ebintu nga bw'ebisoma n'obirowooza oseka n'olowooza ennaku n'ekuluma, ate olw'okuba nabo bafa ate ne baziika. Ati olw'okuba bannaffe babaziikira nga babaziikidde mu kaluti efaana bw'etyo. Ebintu bino biruma nga Munnayuganda banno
bali omwo bali smart nze bakubye ebikalu beyambaza obusuuti ebintu bino biruma that the Lord created you and me for the purpose of becoming gods like himself tiyatukola ku lw'ekigendererwa ekyokufuuka bakatonda. So we are created to become gods. Nolwekyo twatondebwa kufuuka bakatonda. Statement etali emu mbabuulira ovanga ku muntu akola ekintu n'awandiika ekintu ekiwanvu ekyenkanidde awo nga kiri mu bitabo bye nga sina bitabo bye mu kitabo kye. So n'aleka ng'awadde n'ekirowoozo. So you have got to learn how to be gods yourselves. N'olwekyo mulina okuyiga okubeera bakatonda mwe bennyini. Akati buli ayagala okubeera katonda genda Bamamoni bakusomese. Ne bishop waabwe tafuuka katonda, tafuuka katonda, afiirwa tuziika tukola tutya, naye alina obuzibu. Katonda atasobola wadde okuzuukiza, atasobola wadde okuzuukiza omuntu. Tetusobola kubuulira, tetusobola kuba katonda. Statement ebadde ddako ebadde ga nti man is the king of kings and the lord of lords in the embryo. Man is the king of kings and lord of lords in the embryo. Okay, olaba ng'ofuloyo katonda. Amagezi gamulaga nti kiri kyagenda okusaawo kisinga byetwogere. Kati oyo omufuula diamond just kakati ne baga nti man is the king of kings and the lord of lords in the embryo. Oyo ye muntu, ye kabaka w'abakabaka ate era ye katonda w'abakatonda, naye ali mu G, ali mu foomu ya G. Essaawa yonna obaluka n'ofuukamu ekintu ekinene. So each one of you has it within the realm of his possibility to develop a kingdom over which you will reside as its king and God. Buli omu alina obusobozi obwo okufuna obwakabaka bw'osobola okubeeramu. So to know God, we must know ourselves. All the personal attributes which are ascribed to God, we find in ourselves. Mammonism does not tend to debase God to the level of man, but to exalt man to the perfection of God. Eyo statement bawuliranga abakoze y'amagezi mu kitabo kyabwe. Bagamba abamamoni tebagenderera kukakkanya Katonda asale obuzito bwe, naye kye bagenderera kulijjisa muntu atuuke ku levo y'obwakatonda, atuuke ku levo y'obwakatonda. Ezo zonna ddiini ziri mu Uganda, ziri mu mawanga, ziri mu Kristendomu, ate zeekuusa ku Kristo bwe ziti. Sawa ya kusalira, sawa ya kusaza layini. Bino bwe tutabikola abaana bamwe bajja kufuuka ebyo. Kubona obwavu obukudde ejjembe ojja basanga nga omubuuza gwe kiki bayibuli kandabe gy'osoma. Kyekiseera mukebere ne bayibuli ze musoma, kubanga nze nabanga ku ssomero, mu ssomero in fact bayibuli ezimu zennyini za Mamoni abaana be bakyukanga ne baziwaayo nga babagabidde. Oba oliawo abaana mu kiraasi balina ebintu byaba Jehovah's Witness, abaana mu makiraasi balina obutabotabo, baagala nnyo alubamu. Kati bajja kufuuka ensi efuuka ekyetere. Tulina okulwanirira ennyo obulokozi buno bwe twaweebwa omulundi ogumu, tulina obulwanirira. Kaakati yo bayibuli egamba etya? Kamalirize n'ekyo kyokka kubanga obudde bugenze. And I heard a great voice out of heaven saying, behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people, and God himself shall be with them and be their God. Kubikkulirwa 21 olwokusatu. Kubikkulirwa 21 olwokusatu. Ne mpulira eddoboozi eddene eriva mu ntebe nga lyogera nti, laba, eweema ya Katonda awamu n'abantu, era anaatuulanga wamu nabo, nabo banaabeeranga bantu be, naye Katonda yennyini anaabeeranga wamu nabo, Katonda waabwe. And then I heard a loud voice from the throne saying, see, the tabernacle of God is among men, and he will live among them, and they will be his people,
and God himself will be with them as their God. Kwega tewaliwo olinyisa gwe tosomangako bayibuli ng'egamba ne Yesu Kristo newankubadde nga yali mwana naye yayiga okugonda n'ategezaako kwasaapinga kuwamba. Era bwe batyo abamamoni babaze sitaani enjiri ya sitaani naye kubanga buno in fact yabutandika yenewe. Sitaani yatandika obumamoni kubanga sitaani yekka yalina ideology erowooza nti asobola okwenkana Katonda. Yayogera mu Isaya 14 n'agamba, I will ascend to the heavens, I will be greater than all the stars of heaven, I will be like the Almighty. Ne basuula ne bagoba. Eyasooka okwagala okifuuka baamugoba. Kati ate gwe ogamba otya nti osobola okifuuka? Ye Isaya 14 okuva ku 14 ebigambo byayogeraawo. Isaya 14:14 agamba ndirinnya okusinga ebire bikoma, ndifaanana oyo ali waggulu ennyo. Mu Luzungu agamba I will ascend above the heights of the clouds, I will make myself like the most high. Olwe mbadde njagala 14:14 ne woba tokwata ogambanga bwe 14:14 14 ndirinnya ngenda kwenkana oyo. Ebyaddako ne bagoba. Bwogenda eri mu Ezekieri 10:28 ne bamusamoninga ne bagoba ne basuula wansi n'afuuka sitaani. Buli ayogera mu mutima gwe nti asobola okwenkana Katonda, ekiddako tegweteekeko mu bulaketi Sataani, gweteekeko nti devil. Gwe kasita okyogera mu mutima gwo n'okuyita obuyisi ti njagala kumwenkana, ekyo kyokka kyokka oba sitaani awedde emirimu. Ye yasooka okukikola. Ate ku Bikulirwa 2:6 sitaani yasooka okwerowooza ebyo ng'alowooza asobola okwenkana Katonda. Ne kitaawe temusobola mwenkana. Omuzadde agula ettaka, osanga abaana bali 14 bakayanira ettaka lya kitaabwe ng'otaata yali koloogu ne taata abalemye okwenkana kitaawo. Muli awo muswamye buyumba bwe ng'olowooza ng'osobola omwenkana, nga weremeddwa okwenkana. Tulemeddwa okwenkana jjajja baffe, ng'olowooze nti osobola okwenkana. Tosobola. Maama we yakafumba emyaka 4, wakanoba emirundi 7, wakafumba 4, ne maama we akulemye okwenkana, mbogenda kuba Katonda omukazi. Ku Bikulirwa 2:6 aweereddwa omukisa era ye mutukuvu, alina omugabo mu kuzuukira okw'oluberyeberi. Okufa okwokubiri tekulina buyinza ku bo, naye banaabeeranga bakabona ba Katonda era ba Kristo, era banaafugiranga wamu naye emyaka 1000. Ne bwe tunaalinnya ne tutukuzibwa ne twejjamu obubi bwe mulowooza nti bwe butureducinga, ne tutuuka ate waali, era agenda kusigala nga is the supreme being, ng'era abana abasigadde bakabona be era agafuga nabo. Just yatuwa bu opportunity kakubefu okuweerezaako gye muli, yatuwadde obuwi opportunity. Just tugwanira n'akatono, olaba bulabi nga togwanira, n'ebyakoledde nga tebikugwanira. So baganda bange, eddiini eyo ey'amalala bwetyo njagala mbabuulire tugattire wamu tutandika ogiscreeninga. Nsaba gavumenti empewa bwa minisita obukwasisa empisa buli abatuukako mu bagambe bampe obwa minisita obukwasisa empisa ne kulira bintu by'amadiini. Mbatereereza eggwanga lino nga tugenda tusengeka amadiini gano. Mr. President, bane mukamutuuseeko mumuntagingire. Tegajja kumpa naye bw'obuuza wiki president. Basebere banye bajja kunnyimisa omulimu. Kirina kuzigamba president. So, I mean, wabeerewo fomu nga bwe mukyekinga ebiva e China ne mugamba nti bataddewo ekibiina ekikebera ebyamaguzi ki Uganda Bureau of Standards. Kati gawe waliwo Uganda Bureau of Standards ekiraga standard, ate tukirina ne educational standards, nayo education erina nayo standard measurements. Wabeerewo n'ekirala nga kyo measurement yabyanzikiriza, kubanga biri bye mugamba bwe ngulenga tenfa okuva e China kikosa nze nzekka, ate si nnyo. Engatto yange mba ngiguze, mbadde njambala neeyulika accident ne gwe bakazaala afa. Oyinza okibalirawo n'otennyamira nnyo.
kakati ekitongole ekyo ekya Bureau of Standards bwe kiba kisasulwa buwanana wabeerewo n'ekitongole nga kiscreeninga byanzikiriza. Eggwanga temugenda bannabyabufuzi tebannazuula kyama kino lwe bali kizuula lwe mulimanya. Eggwanga teriritereera nga ebyenzikiriza nabyo tebitese kubeera screened nga tebikwatiddwako, nga buli ggwanga lirowooza okwogera mu freedom of worship, there is a liberty to worship, nga bikyali bwe bityo, you will never be with freedom. Temugenda kubeera na ddembe era okulwana tekulikoma ebbanga lyonna, kubanga buli muntu yenna alina gy'asomera, naye mu gye basomera abamu gye bayigira emitima emirala. Okyusa eddiini n'oyingira endala n'okyuka n'ofuuka muzibu nga nzikiriza. Gwe Lasha muwulire etegana nnyo ekiri awo. Otwalatwala ebyo ebitiinitiini ogenda ogiragiro oteekateekayo buli kyoyagala bascreeningira wali bascreeninga mwegasa muteekawo standards nti otyo this is a Christian nation. Oluyimba lwaffe olw'eggwanga lulimu o Uganda, may God uphold thee, we lay our future in thy hands. Ebitundu byonna birimu Katonda. Emmoto yaffe egamba for God and my country. Kakati omuntu abamamoni bavola bavodde. Mujjukire n'abasomeseza aba Jehovah's Witness tebakkiriza kusalyutinga bendera, tebayimba luyimba lwa ggwanga. Kati abo baba bakyali bannansi mubagjeeko obutuuze buli wa Jehovah's Witness gavumenti mubagjeeko obutuuze babe nga basaba busabi visa okujja wano mu Uganda nga bannayuganda. Kubanga omuntu akugamba tasaba nviiga mmaje, takuba saluti, tayimba oluyimba lwa ggwanga, tasalyutinga bendera, teyeetaba mu mizannyo, teyeetaba mu ki, they were reduced to nothing. Kati muteebereza abaana b'eggwanga ng'oli minisita wa education ng'eddiini bweti etandise essomero nga liri awo, ebyo byonna byonna binafuya bannayuganda ne bafuuka ebizeezengere. Tewali kintu kituzeezengezezza nga madiini, ng'era bwe tuzze tugamba ye opiyamu y'abaavu. Osanga abamwe bafudde bazolo, osanga omulala emutunuza bulala, osanga mulimu bwe batyo, mulimu n'obuwayiwayi bw'abalokolera nga nabwo bufuufu buli awo babeerawo ku church morning Monday to Monday, January to kati eggwanga teriyinza kufiirwa bantu ba mugaso bwe batyo. Watyanga kipolitiki Stephen nga yali atambula ng'ali ku siini ya 4 n'agwa mu bamamoni n'agwa mu ba Jehovah's Witness n'afuuka abo. Temwandikombye ku mudaali, temwandikukombyeko. Mwatya ttiimu y'eggwanga baba bali mu nkambi beegese tugenze mu World Cup nga bakyali awo, owa Jehovah's Witness n'abagwamu n'ababuulira ne batagusamba. Ngezaako kubalaga ye bannaye eddiini kintu kya bulabe. Ate kati movement ekyo mukirazeeko, mukirabye. Eddiini 3 nga zeegasse they can host a government. Mukirabye. Ku luno ddiini emu ye yasinga okuyimirira bweti naye mu resistance mwagiwulidde. National resistance yasisinkanye resistance by a region. And therefore screening etandike. Ate obulokole kirala, nze ngamba ddiini ffe temututandikirako, ffe tugenda kwetereeza. Abo balaba ayinza okugamba we are beginning with you, kubanga nabyo ebyokukola oluusi babula, naye basebo ne bannyabo ye lwaki siyita abalokoka. Obudde bugenze, nkomye ku security number 5 ziri 150 naye nja zimalayo
nja zimalayo ba followers ne munakendera mutya nja zimalayo abaana balizisangako nja zimalayo. Kale bw'obanga owulidde ekigambo bino ebyekisa ekyenkanidde wano osobola okuddamu ebigambo bino n'ogamba nti ayi Yesu olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutukuvu. Nzikiriza ng'oli Katonda omu ow'amazima ne Yesu Kristo gwe watuma omubaka wo. Mpa omwoyo wo omutukuvu annuŋŋamye mu buli nsonga, nsonyiwa ebibi byange, sangula amannya gange mu kitabo ky'okufa, ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Weebale Yesu, ndokokedde ddala. Taata, nkwegayiridde abantu bano oleme okubatululya n'ekiruyi, oleme okubagoba, kuba sitaani wamugoba mu ggulu. Bwe yagwa yagwa ku nsi ng'ayonoonekedde mu kigambo kimu bw'ayagala kubanga ggwe. Kati ate abonoonekedde wano ku nsi, Mukama obugenda kubagoba obateerewa. Kyenva nkwegayirira kubanga olwedde oli yagwa ku nsi ng'akyo ayonoonye mu nyonoona bwetu, ate bano abakyonoonedde wano ku nsi baba bagenda kulagawa. Kyenva nkwegayirira balongoose, bakwatirwe ekisa, gwoddiramu abantu 10,000. Yamba abamamoni, tambula mu basajja bano, bayambe ofiisezi zaabwe zonna gye ziri, bakyalire Mukama. Kyala mu bitundu ebyo byonna bye bamaamidde, kyala pulojekisi zaabwe we ziri, kyala ku kanisa yaabwe y'e Nakasero. Taata nawalwe nakulabye we bali, waliwo obutundu we bazingizza nga wayonjo kamala, bayina ssente empya n'enkadde Mukama, naye manyi ng'oli Katonda asobola okukola ekintu kyonna. Bakwatirwe ekisa, bakwatirwe ekisa Mukama. Yogerako n'emitima gyabwe, balageyo ekirooto, mulage ekirooto nga waliwo ekibatu ekinene nga kimugwena mu booluyi, kimugaye nkusonyiye. Toddangamu ga nti oli Katonda. Kwegayidde Mukama, yogera nabo kubanga bayita mu bulumi bwe bumu ng'abalala, naye ne beegamba nti bakatonda. Mukama, tukwegayiridde kikole, kyusa abantu bano, kyalira buli nzikiriza. Byonna Taata mbisabye nga nzikiriza okuyita mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen. Share the message. Totya nti omusajja bajja mukola obubi. Nze endi byange, siri muntu wa bulijjo. Gwe share, gimuwe, gibawe, genda ng'ogibatambuliza. Kyebeegaana nga tukibawa, kyebeegaana nga tukibawa mu statement yaabwe, nga tukibawa mu Bible yaabwe, nga tukibawa mu biwandiiko byabwe. So Mukama abawa omukisa, mwebale nnyo okugoberera. Thank you. Hi, my name is Ruth Banji, okuva no Harvest Teaching Ministries, awamu ne Musumba Gerard Mukuye. Tukulowoozezzaako nnyo ne tukuleetera programu yaffe Siryerabira, egenda okubeerangawo buli Lwamukaaga okutandika ne Desemba ono, ssaawa 2 ez'ekiro mpaka ssaawa 3, nga tukutuusaako stories z'abantu ez'enjawulo gye nvudde waabwe. Oyina omusumbawo, oyina omuntu gw'oyagala okuwulira, abantu bonna awamu n'abayimbi. Naawe wandibeeyo ng'olina gye nvuddewo ng'oyagala omugabanako n'abantu. Osobola okunkubira ku namba y'essimu oba okumpeereza ka message ku 0785 02 40 84. Tobeereeyo n'osirika n'obujulizi obugenda okuyamba abalala. Tujja kubanga live ku YouTube Gerard Mukuye Official, then ne Facebook Gerard Mukuye. Teweerabira, tutandika Desemba ono ku Saturday n'abantu ab'enjawulo ojja kubalaba. Mukama abawa omukisa. Tubalinze.